Zasalina Smoy Yokubanga Mugovedera. Bebe Cool, Sally Moses, Yegasa ku polisi, Mukuno nya omuchari, Ravikra Mukatambi, Gatulugunyo Mwana, Wemia Keta and Ujuka, Baby Gumichidivu, Nakumuka Scampanga, Mirin Gura Kutaka. Omuchari ono, polisi, Yageza Kokubanga, no Yereza, Erane Mutegeza, Manyage, Omuchari Yatagrexe Konga ye. Uwimana Patience miaka 25 songa to mwana ya datulugunziwa ye Sebandeke Alfred miaka 5 kai polisi yageze masuno kubanga ili kumuyigo guno Bebe Cool yegase kumuyigo guno era yatadde wakakade ke nsimbi kalamba nagamba nti omuntu yenna anasolo kubanga yamba ko polisi munteka tekeno ne bazula omchalo oyo wa kukewa ngulira era mu mbeera eyo Bebe Cool agamba nti si kirungi era tekyeka bulungi n'akamu n'akatono kulaba nga embeera eno etuuka ku mwana naddala nga Uganda yakamala okwegatta ku nsi yonna okubanga ekuza olunaku lw'abakyala nti abakyala kintu kya muwendo nnyo abakyala bakulabirako nnyo abakyala be maama b'eggwanga abakyala litaala lya nsi naye ate okulabikira mu mbeera nga bakola ebikolwa nga bino tekyali sanidde era tekinyuma wadde n'akamu n'akatono ensonga lwaki yavuddeyo naye okwegatta ku muyigo gwa polisi oba okwegatta ku polisi okulwanyisa ebikolwa bino era ng'omuzadde mutuufu n'ekitaba ku mukyala ng'omuzadde nga mutuufu oyo mwana wo nawe tekiyinza kuba nga kikuyisa bulungi ne wataba mwana wo era tekikuyisa bulungi jjukira nti ebikolwa bino tebikkirizibwa era bivumirirwa nnyo okuba nga ate mpozi bangi ababyetabamu basibibwa n'okubanga bavunaanyibwa amateeka ageggwanga ku certain pozi n'agensi yonna era omwana yenna singa aba atulugunyizibwa n'aggyibwako eddembe lye oyo atwalibwa butereevu mbuga z'amateeka n'okuvunaanibwa n'ebibonerezo nebikolebwawo akati ekiriwo nti abajjukira mu mwaka gwa 2014 waliwo omukozi erabikira mu katambi akamu ng'atulugunya omwana mu ntebe n'amukuba wansi n'amukuba n'amusotta n'amulinnyalinnya omukozi oyo yakwatibwa manyega yali Jole Tumuhirwe yakwatibwa era n'asibwa emyaka gyali ena ebikolwa byabadde byefaanirizo by'omukyalo ono byakola omuwala oyo Jole yakwatibwa mu 2014 n'asibwa emyaka ena kakati omukyalo ono singana yana abanga akwatiddwako ng'okunoonyereza kugenda mu maaso kubanga batandise dda omuyiggo gw'omukyalo ono ali ludda wa ajjukira nti batracinze ne gyabeerabeera saidi zeeri kinoni kyazanga mu disitulikiti y'e Lwengo bagenda kubanga ate bamufefeta buli kasonda waali basobola okubanga bamunyweza katolo nawere nembe singa nakwatibwako gy'anaasalirwa oba ekiyinza ekinamuweebwa kakasa nti kijja kuba kikakali oba kijja kubanga ddala kibonerezo ekimudyamu okusiza ku mbeera yatuusaamuko omwana manyi abazadde abamu bafuna obusungu obutalina makulu mu kifo ky'okugunjula oba okubonereza ate n'atulugunya butulugunya obusungu kasita bukulembera ekintu kyonna ekivaamu kiba kibi ne bw'obanga obadde mutuufu n'osanga omuntu nga abadde akubbye ekintu olw'obusungu obungi n'okuba n'otta ate ebiseera ebimu gw'oyinza okukakanya mu kkomera so nti obusungu tubufuge obusungu tubeeko ne tubukomya tubeere basunguwavu ku nsonga ezimu naye ate obusungu obeeko ebukoma kubanga tewali muntu atalina busungu mu nsi n'omuntu goloza nti tanyiiga osanga aseka 24/7 aba n'obusungu tosanga omuntu nga omukozi ekintu n'atakulaga n'atareactinga negatively n'oloza tanyiize banyiiga tunyiiga naye waliwo ogamba obusungu tebujja kunfuga so n'abazadde nkakasa nti tuba n'obusungu abaana banyiiza abakyala babaffe banyiiza abaami abakyala baffe banyiiza ateri kitonde kinyiizanga mukyala naye weefuga n'okukaka n'omanya nti ate obusungu si ye solution ya byonna nina okukakana ate nenoonya butya bwenyinza okuyita mu nsonga ezo so si kirungi kabadde eri abantu abalina obusungu obungi si kirungi bannaye twegendereze nnyo obusungu kintu kibi mwebale nnyo kubanga ogoberera